Achata ambude ne KSO mukwano gwange nkuteeka mu nnyo ekitiibwa kale ate oba nkusiima bya nnyo weebala okutugoberera akadde kano katukakozese nno kubanga tukutwala kate kati ku ssemazinga wa Africa munzikirize malo batwala ku ssemazinga wa Africa tumale okulaba ssebo gwe eyaliko pulezidenti ow'eggwanga erya Guinea abasajja baamunywa abasajja baamusiba naye omanyi omusajja bw'atoloseeyo mu Komera. Omusajja atoluse mu Komera era njagala nkutegeeze webutuukidde obudde buno ebyaddala ng'akasattiro k'amaanyi ekyo ky'olina okumanya akasattiro nkiddamu nti nno mukwano gwange k'amaanyi nga buli omu yeebuuza omusajja akutte lyawa ye bw'aba ayina lyakutte kati abala kaki kubanga omuntu ebbanga ly'omala ng'oli mu bukulembeze bw'eggwanga yawuliko mu kifo ekyo ng'omu eraliikirira nnyo nga bw'olaba wano abasajja beeraliikiriranga nnyo oboto oyo ne bagamba nti oboto oboto obote kweggamba toyinza kubanga kweggamba omira muganda tosobola buli kasero oba ku bunkenke oba kagenze ku pulaninga ku nnwaniso oba kiki kati yaliko pulezidenti wa Guinea njagala nkutegeeze baamukwata ne bamuggalira Musa Kamara naye ekibaddewo olunaku olwaleero ekiri mu Guinea bweraliikirivu omusajja bamutoloseza baamusiba abeere mu Komera naye abaana bamutoloseza era nga kitegeerekise aba basobodde okubanga bamutolosa babadde bakyalibe era nga batugamba nti bwe tutuuse mu kibuga wakati munnange nga emberenge egenda maso n'okubanga etokota butokose emberenge ebadde kweggamba ebaluka bubaluse emmundu evuze mukwano gwange gwatugoberera era kino kiraliikirizaamuko bannansi b'eggwanga lya Guinea abamu ne balowooza nti obasajja waliwo awamba kubanga ajjukira nti mu West Africa ebeebaana baliwo okweggamba abantu bagenze bakimanyiira ati wano mu West Africa wamba buwambi gundi omulivula n'omujja kugwe nojja kati balowooza nti kirabika waliwo awamba kati bagenze okutegeera ebibaddewo ho nga ssebo Musa Dadisi Kamara amaze okubanga bwati mukwano gwange ayota kati mu kuyota kuno oluvannyuma amawulire we gajjidde nga galaga gatya nga bwe waliwo ekibinja eky'abasajja abanyugunya abatannategeerekeka be bagenze ne bazinduukiriza ekkomera munnange mu kibuga ekikulu eky'eggwanga lya Guinea kubanga mwe muli ekkomera eryo luzira waayo kati mu kuzinduukiriza ekkomera lino bwaguuga abasajja bakubye enkebete ne bafaafagana n'amagye aga Guinea ne bafaafagana n'abakuumi b'amakomera aba Guinea olowooza nga tebayingidde paka kulyawo over Musa Dadisi Kamara yaliko pulezidenti wa Guinea ne balyoka bamulyawo over amawulire okuvaako munda mu ggwanga lino galaga nti okusooka kwa byonna abantu badduse budduse kipayoppayo nga batidde ebigenda okuddako nga buli omu alowooza nti waliwo awamba mu kaseera ako okutaasa obulamu nekiryoka kigoberera kumbe eyaliko pulezidenti Musa Dadisi Kamara bamuzanyidde ekikomando olwagenda kale nno njagala nkutegeeze gwe mukwano gwange emmundu bwetu bwetandise okubanga eseka ebboka wonna amawulire gano Justice Minister Charles Alfonso Wright avuddeyo n'atuuka okubanga gakonfamize n'agamba ye kituufu embeera bwetu bweri naye nga naffe okunoonyereza tutandise okubanga tukukola tumale okutegeera kibinja kyekyo ani akibadde emabega okuzannya ekikomando ekyo ne batuuka okukiza ensumika abajaasi baffe ssaako n'abapoliisi abakuumi b'ekkomera ono Justice Minister Charles Alfonso Wright atuuse okubanga ategeeza abamawulire n'agamba nti ng'oggyeko musajja mukulu Musa Dadisi Kamara waliwo n'abalala abamaze okubanga bategeera ekisenga batolose kati nga mwabo abalala mukwano gwange abatolose abasajja bakulu batugamba nti mwe mubadde n'omusajja Claude Pive ne Blaise Gomo obategedde betwogeddeko abalala abatolose nkiddamu nti kwe kubadde musajja mukulu Claude PV wamu ne Blaise Gomo beebo nno bano nno be bantu nabaki weetaagana b'okubanga obamanya bano bakutegeeze nti nabo baali bakulembeddeko baali bakulembeddeko mu bise kugamba ku ggwanga lino wakati wa 2008 ne 2010 beebo nno Claude PV wamu ne Blaise Gomo abo nabo siba abasajja bamaze okubanga bafulumye nkiddamu abo nabo mukwano gwange bafulumye bagambye tetugenda kubanga mukwano gwange tubisobola kakati nembeera bwetyo munywanyi wange bweze abasajja bana babiri ne Kamara bakwatibwa in connection with a massacre at the stadium in Conakry kumpi emyaka 10 emabega waliwo ekitta abantu mukwano gwange gwatugoberera kyali mu kitundu ekyo mu kisaawe ekyo Conakry kayine bagamba nti abo baali balina kye bakimanyiiko era sibo babanywa
we will find them and those responsible will be held accountable. Tugambi Justice Minister, abubasaga tujja bafuna. Abubasaga tujja bafuna era buli yenna ekintu kino nga akimanyi nti akibaddemu n'omukono ateekeddwa okubanga bwatyo nno mukwano gwange akisasulira buli yenna abadde n'omukono mu kumenya ekkomera ne batuuka okutolosa Musa Dadisi Kamala n'abasajja bano b'otegedde Cloud PV ne Blaze Gomo bagenda kusasula omuwendo gwa kuba munene nnyo nnyo nnyo. Kale nno bano bagamba waliwo omulalo w'okuna ng'ovudde ku Musa Dadisi Kamala eyaliko President nojako Cloud PV nojako ne Blaze Gomo abatugambye kubaddeko wokuna Musa Tyeguboro Kamala. Oyo Musa Tyeguboro Kamala ono ye batugamba nti bamazina do kubanga ye baddamo kubanga bamukwata era kati abakulembeze bamazina okubanga bagadde boda bagambye nti ensalo zonna musoke muziggale. Babagambye ensalo ezeggwanga erimanyiddwa nga erya Guinea zonna pulizi musooke muziggale. Twetaaga okukakasa nti abasajja bakulu bano tebalina gye balina kuddukira. Tuteekeddwa okubanga tubafuna, bateekeddwa okubanga bino byonna lwakiri babisasulira. Waliwo video endala mukwano gwe ku social media zirabiddwako naye nga abasajja bakulu bagezaako okubanga batulaga amanda agavuze muliro muliro omanyi kyebayita muliro muliro nga guvuga era nga mu video embalaba heavy presence of security forces mu Kibuga okusira kubeera biddeko naaga batugamba nti amasekati g'ekibuga Conakry gonna kati gali sealed abasajja ekibuga bakisiirinze kyonna kati bakigadde abadde bagudde zaako edi pulizi mugende mujja kukola wiiki ejja tujja bategeeza bino temugenda kumalako nabyo oke mutulekere ekibuga fenga b'ebyokwerinda tumala okubanga tuzza embeera mu nteeko. Jean Afrique bali reporting nga bagamba batya commando force bwetu ye storming ekomera ebadde mu four pickup trucks omanyi pickup nyanga zikubyeko abasajja bakubi b'enkebete era nga batugamba nti ezo pickup zikulembeddwa abadde omudomezi abadde mutabani wa Cloud PV oyasavingako nga kwegamba wa special forces eweggwanga erya Guinea kati mutabani we ssebo y'omu kwabo abakibaddemu ne bagenda ne bazanya ekikomando. Kankujjukize nti Musa Dadisi Kamala yawamba obukulembeze bw'eggwanga erya Guinea mu mwaka 2008 oluvannyuma lw'okufa kwa eyali President Lansana Conte. Eyali President Lansana Conte bw'amala okufa ebyaddakawo byaddako ono Musa Dadisi Kamala n'agamba ekintu nteekeddwa kikwatamu ati nakifuba ye mwennyini wamu n'abalala abaaliko mu gavumenti ye munnange baatuuka okubanga batwalibwa mu mbuga z'amateeka olw'ekitta bantu ekyali mu kibuga Conakry mu September nga 2008 omwaka 2009 era nga wano twalaba abantu 15 mukwano gwange abaalugulamu obulamu naye ng'ojja kwesanga nti waaliwo era ne mass atrocities ku bantu ba bulijjo ezaatuusibwa ku bannansi amagye gano aga Musa Dadisi Kamala. Oluvannyuma kyategerehika nti ku mbeera eyagoberera Kamala ono yatuuka n'okubanga bw'atyo akosebwa kubanga waaliwo assassination attempt amangu n'embiro n'alyoka adduka emisinde paka mu ggwanga lya Burkina Faso abeerenga lwakiri yeekukumako eyo yakomawo mu mwaka 2021 mu nsi ya Guinea oluvannyuma lw'ekiwamba bukulembeze ekyaliyo wabula Kamala ne bamukuba ekijji mu September ow'omwaka ogwayita. Kale nno mbufunze nti byebyo mukwano gwange okuvaako mu ggwanga eria jini mawulire ge tusobodde okubanga tunojjulayo ge gobunkenke bw'amaanyi abo osobola okubanga osangayo mu kiseera kino.